obano duka ne mukamusajja mu hotel nomalayo wiki namba kati awo omusango ogwo nago guba gukoraki guba gukwata okubba omukyala omufumbo oba omwami omufumbo naye bino ebyasimanye eddakiika 30 nedda ogwomusango gujja kuba tegunaba kuwera. Uganda olemwa, it is the final channel B in the no. Eranga buli jo final channel yebe eranga wo okuwa amawulire. Gwe wetaga musawaze nyini zogeta giram. Ona ko lwalero Valentine yabadde ya jo 10 yabadde 14-15. Valentine ebera yabadde. Valentine ya 14 kakalamu yategedde bulungi Valentine 14. Enanga ya musajja kati asigo tradinga ku social media oluwanyu alwe gulire okumukwata era nakatambika nokengendo kuwa nga kalaga ndi MC Casmir Talina Musango polisi yajja neteekawo obuntu buno obalamba ku bomu nti wano we yakubidde embwasi wano we yasoso okutigatiga wano we yatonyeza wano byonna nga wabulaba namba 1 namba 2 paka ku 30 nga bakunganya obujulizi obwa Casmir okubanga yalya enswa y'omusajja Enanga jo yayogedde ekintu era kimanyegejero ado nakula Valentine mukama wange wanangambye tino mu muzunge ne mpali bajja kubatematema nyabula naye nange mukakasa tetujja kumenya mateeka mu ggwanga lino teri kumenya teeka Enanga yagambye omukazi wa mufumbo owo mukazi wo sengomu yaye averi namutwala namukubamu just sawe munamukudiza si musango okwegatta ogote guba musango mu constitution ya Uganda gubate gunawera bulungi guwera gutya sengomu yaye ne wachisoka kuwenanga kasoke kuwenanga akunyonyole nze male nkutemere temeremu chiche yabadde ategeza Enanga omwogezi wa polisi abasajja wasiga social media ano ulijia wagamba Enanga yagambye kakwenza yagendede kulweyo na hile robo na wagamba Enanga yomusajja asinga magezi mutsiri na Uganda era yomwogezi ajyo sizo kuogera kamukuwe engebi jetu sohulu kuwabulamu abantu abafumbo nga bayinamu ebikolwa ebyoku ebyo butakanya obangwa mchara obo omwami wo mufumbo naye nga ate aina omchara obo omwami wa bweru osobola okugula omusango wabanga yasigula omchara omufumbo owe mpeta natandika okubeera naye nga tebanda bakwawukana na musajja bakwita ogwo musango gubeera gwakudduka na mukamusajja obano duka ne mukamusajja mu hotel nomalayo wiki namba kati awo omusango ogwo nago guba gukoraki guba gukwata okubba omukyala omufumbo oba omwami omufumbo naye bino ebyasimanye eddakiika 30 nedda ogwomusango gujja kuba tegunaba kuwera. Mpozzi ne wansi w'etteeka erikukusa abantu oli asobola okuvunaanibwa wabanga mukyala wo w'omwami wo omuntu eyamukukusizza muntu wa kitiibwa obanga ayina amaanyi oluusi nga maneja owa kampuni gy'akoleramu nga akozesa obwa maneja bwe okukulusanya oba okwegadanga ne mukyalawo ogwo nagwo omusango abafumbo bayinza okuyitiraawo oba oba olaba nti enneeyisa ya mukyalawo oba omwami we ey'okwegadanga eyina engeri gy'ekukosaamu mu birowoozo kye bayitanga psychological oba emotional torture
era nakyo osobola okugenda ku polisi ne balyoka baggulawo omusango ogwo. Aha! Ndoza muwulidde bulungi omwogezi wa polisi. Awono yabadde mu press conference ya polisi nga bamubuuza musango guno gwa Casmir, MC Casmir, waliwo abantu abakola ebintu ne basettinga, bakiyita batya, setting president mu mateeka, n'okusettinga amateeka mu nsi. Bulijjo ffenna tumanyi nti omukazi omufumbo gwe kasita omulabako n'empeta, tokwatako, totunulayo, teweegombanga mwana mukazi waabe, ndi tokola ki. Naye Enanga twebaza nnyo Casmir kye yakoze. Naye kyemmanyi Enanga agenda kujja bikyuse. Mulabe amawulire olwaleero. Ndi kuba mukama wange yagambye olunaku lwajjo kye baakoze abakazi abafumbo. Yewuwe yabadde ataddewo wa military. Yataddewo wa military. Sikulwanga obyaa hizo okujja n'agamba. Eddakiika asatu omusango gubadde. Kakalamu wakoze otya? Enanga. Yagambye mulina eddembe okugenda ne muyikiriza abafumbo. Essaawa emu omusango guba tegunnawera, oli awo weeswanta oba. Oli awo abanambala aba bali emirondo bali emmwanyi bonna bagamba ono omwogezi ya. Enanga simanyi oba sinze yabitegedde. Gwaliye yalabada final chano bannaye. Nkusaba onnyambeko. Statement nyinza okuba sinze yagitegedde, naye nga bulijjo nze mbeeraawo ennamba eyo gye ntekako eya WhatsApp. Abaana ne bansindikira amayo ne baŋŋamba zanero wama kino kiri kitya? Koze temufaayo kuda final chano comment section nzigule. Tuteekewo batubuwe ansa. Gwaliye yalabada final chano. Enanga kyayogera gw'olaba kituufu oba Uganda olemwa. Bya poliisi Casmir yavaayo n'agamba okumukwata akatambi bamuswaza era agenda basuwinga. Kati waba afunye neno statement kitegeeza kyekyali emabega w'obutambi obwo. Wotuukira sebo poliisi ne mukola omusango. Omusango guno gwali gwewuunyisa. Abantu bangi nnyo wano bakola emisango, bano babbye ki, bano basaani. Obuntu obwo bulwayo okuvaayo. Nze nali simanyirire mu Uganda mwebuli. Obuntu obwo buvaayo nga wabaddewo bomu eyatulise. Wenda ababakola ato, wabaddewo gwe bakubye amasasi ate omukulu. Si omuvuzi wa bodo bakyaa. Omukulu. Ati nga bakuba kaweesa awo kigundu webityo. Bwe bajjayo obuntu obwo. Naye ssebo, omuntu wa yendera. Obuntu ne buvaayo ne bugenda ne ku kitanda. Omusango guno kyekyagulye mabega kakalaamu. Guno gwa MC Casmir. Obuntu buno bwe baleeta buno bwe wandaga namba 1 namba 2. Buvaayo nga basse omukungu wa government bina ababomu ababoda ebakubanga amasasi. Ne buvaayo nga yabise bomu. Tebuvaangayo ku kintu kirala kyonna. Casmir yakola ki? Ekyatuusa okugisaayo obuntu obwo obw'omuwendo. Ne bamuteeka ku kitanda. Yakola ki ddala? Kiki yakola? Koni. Casmir kyekyali mabega w'omusango. Kuba neddango gyeko okuzina. Ekituufu kiri nti obuntu obwo baabuteekangawo nga bakubye omunduumizi oba w'amagye oba bikiwe bityo. Abantu we batya ab'amaanyi oba obuntu obwa namba 1 namba 2 nga bakuŋŋaanya evidensi. Ku Casmir ye musajja eyamenya rekodi mu nsi okusooka okwenda n'agisaayo obuntu obwo omuwendo we butyo. Gwe musange emeka gy'olaba bwe baleeta obuntu obwo. Kati nne Enanga avuddeyo n'agamba. Si musango wensanga koni nti olike empeta bakukuba embaga. N'engenda naawe eddakiika asatu omusango guba tegunnawera. Olina kuweza wiiki ewange. Era Casmir abamukwata. Kati bagenda temeza mabega wa mitayimbo. Era tannakola musango. Yoga. Bw'omala n'omukazi omufumbo wiiki guba musango. Bw'omala naye essaawa si musango. W'olyako n'otambula n'olugenda si musango. Enanga simanyi bagenda kujja binyonyolo manyi mu Uganda kuva ku president. Ayogera leero abantu ne bategeera kirala. Najja n'atereza n'abaana ne bategeera kirala. Katuyinza okuba tetwategedde Enanga naye gwali ku da final chano.
njia kusaba mpa device nyinzo okubanze sabi tegede obe nanga njia kuvayo akirarify nge kusonge yo kubanga okusinzira anga webiri haa kati embaga banai semani abakole embaga kati mbasasi de njongalo kujukiza anda mayoga nukakutusi wako Mconnect Properties Uganda Limited baka full bar real estate business mugwanga Uganda gwewe na ya gala poloti ayagala farmland, ayagali nyumba, design ye nyumbo, linatakali ayagala kukubira chapa, Home Connect, ebikola. Batu ukirile, kunamba ze simu zora bawa wansi, wagenda kwedo ofisi zawe, Kampala Road Mabilizi, level 7, wamune nansa na kumastobo, Tinte Bank Building, level 2, wajio kubasanga. Waina QR code, akantu wako kotunu zamwe simu, nobe rango, soboro kumanya details, zemba siku wade. Netamlane wanafe, abajio link, Restaurant and Bachireka oba Jolink Gardens echireka awo oboli kulugudo lwejinja itawo restaurant eryawo mpya bulungi nyo ojja kufunawo ekyokulya ekyenjawulo mutambule ne Jolink eyo ngawe misayo ekyokulya oboze mu kibuga. It is the final channel binde nonja galandoza yo. I sign out. Engeri gye tusobola okuwabulamu abantu abafumbo nga balina mu ebikolwa ebyoku ebyobutakkaanya obanga mukyala oba omwami wo mufumbo naye ng'ate alina omukyala oba omwami wabweru, osobola okuggulawo omusango wabanga yasigula omukyala omufumbo ow'empeta n'atandika okubeera naye nga tebannabakwawukana na musajja bakuyita ogwo omusango gubeera gwakudduka na mkamusajji. Obano duka ni mkamusajja mu hoteli. No marayo wichi namba kati awo. Omusango ogwo nagwo guba gukoraki. Guba gukwata okubba omukyala omufumbo oba omwami omufumbo. Naye bino ebyasimanye eddakiika 30 nedda. Ogwomusango gujja kuba tegunaba kuwera. Mpozzi ne wansi w'etteeka erikukusa abantu oli asobola okuvunaanibwa wabanga mukyala wo w'omwami wo omuntu eyamukukusizza muntu wa kitiibwa obanga alina amaanyi oluusi nga manager owa kampuni gy'akoleramu nga akozesa obwa maneja bwe okukulusanya oba okwegadanga ne mukyalawo ogwo nagwo omusango abafumbo bayinza okuyitirawo kuba oba olaba nti enneeyisa ya mukyalawo oba omwami we ey'okwegadanga eyina engeri gy'ekukosaamu mu birowoozo kye bayitanga psychological oba emotional torture era nakyo osobola okugenda ku polisi ne balyoka baggulawo omusango ogwo.